Mizimu gyagamba gitya? Waliwo gyagambira nti watuwasiriza omukazi naye omweddeza. Oli omuzungu. Ndowooza yali ndagaano. Baali ndowooze baateesa n'atatuukiriza ekyo. Ojjukira sitaani bw'otatuukiriza kyemuteesezza oba okoze bubi. Neera ne mu Katonda ssebo. Ne mu Katonda. Lwakakale Katonda wa kisa olumu akuddiramu. Sitaani talina second chance. Lwaki muyita jjajja w'oku mazzi? Lwaki tumuyita jjajja w'oku mazzi? Nze nga nze. Ekindeetera omuyita jjajja w'oku mazzi kubanga agaba amazzi. Waliwo bwe yatugambanga. Omukulu? Omukulu. Nti bw'oba ovuddeyo Yesu we byakuwadde ne byakusanga nabyo Yesu waabikuggyako. Ye ayagala ng'eziba zisalibwa nga zeezo ziba ziwera. Buli omu amusalira zize oba ekibiina? Tugeze we gaba asatu. Beega asatu waliyo oli asobola okuyaayana naye n'ayagala akiyingiremu naye nga asatu tagaweza. N'ayagala oba akwateyo 25 oyo tagenda funamu ssebo. Kubanga aba awadde ekitundu. Wadde empeesezzayo omutima gwange. Obulamu bunyuma, obulamu buwooma. Ekyo tekiriiko awakanya wabula obulamu bunyuma bulamu agugi mazima. Wuliriza nkuleetedde ekyokuddamu ku ndwadde ez'enjawulo ezituteganya mu bulamu gwe wamma ne tulema okweyagala. JS Medical Hubs bano bakugu mu kujjanjaba ebizimba mu lubuto, tujjanjaba hania n'abulira ddala otawanyizibwa ndwadde za lususu, ebimmonde ku matu, enkovu ezizimbye oba nsundo, byonna tubibuzaawo. Ate nno tetukoma okwo, era tujjanjaba ulcers, sukaali, pressure n'endwadde endala nnyingi. Abatawanyizibwa mu nsonga z'omukisenge nammwe tetubalekeredde. Tulina JS Body Cleanser nga bw'olinywa lino likamula obucaafu bwonna mu mubiri. Olwo JS Immune Booster ne lizimba obutaffaali mu mubiri. Linyweko weetangira okulwalalwala. Ku JS Medical Hubs eddagala tukozesa lya butonde teririna bulabe yadde. Basebo ne bannyabo mbalamusizaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Yenze Musawo John Sewanyana wano ku JS Medical Hubs. Njagala okujjukiza ekintu kimu nti obulamu buli mu ngalo zo. Byolya ku sowaani yo oba byonywa mu kikopo kyo bye bigenda okusalawo onaabeera mulamu oba onaabeera wandwadde. Tukuyita wano ku JS Medical Hubs tukujjanjaba endwadde. Jjukira nti ffe tujjanjaba ensibuko, tujjanjaba cause, tetujjanjaba symptoms. Tukuyita jangu ojjanjabwa endwadde yo wano ku JS Medical Hubs ojja kuwona mu linnya lya Yesu Kristo. Amina. Tusangibwa Nansana okumpi ne Nansana Business Center oba tufune ku simu zino wammanga noti 7 noti 6 367 362 oba noti 772 999 noti 29. JS Medical Hubs for health and skin solutions. Ng'oyagala okumanya ebiriko tambula n'abaliko. Enzige ebuuka na nzige olaba n'abazungu baakiraba nti birds of the same feather. Kati nno nkuleetedde banywanyi bo mu nsonga zonna ezikwata ne tekinologiya. Yoshtech Services bw'ova ku bano ogenda kuwangatto. Yoshtech Services be baliko. Oyagala kukuzimbira website oba application olina ekyakubulako mu system ya kompyuta yo, bano babinoonya ne babikomyawo oba kyewandiise data recovery. Tebakoma okwo. Yoshtech Services era bakuyamba okulaba ng'olina obukuumi ku bibanja bye ebya intaneti. Kiyite Cyber Security Services era nga bakanika ne computers. Bano nakugambye bannakinku mu tekinologi era nawe ayagala okwebuuza ku kintu kyonna ekikwatagana ne tekinologiya tukwaniriza. Oyagala cloud services, network services oba software development, naawe beekwate. Basangibwa Rubaga Road opposite Barbados Hotel okuliraana Trinity Christian Church. Bakubireko ku noti 7 noti 5 519 715 oba noti 787 996 667. Yoshtech Services, empowered by innovation. Alright, mbaniriza mwenna abalabi ba Unique Media mwebale kubanga mwekumidde ku mukutu guno, mwebale kubanga muteekako data ew'obuseere. Manyi data abawa bbeeyi naye oba omuteekako n'ogenda ku Unique Media
mu channel zonna eziri ku YouTube n'otayononera data mu beeyambula abavuma abawemula channel kweziri oba oli awo abalina ebisanyusa omubiri guno ogaako gende ku Unique Media nkwebaza neŋŋamba Mukama akumpeere omukisa. Samike ge mannya gange, Roland Sewulima ku kamera yabeerako okulaba nga buli kimu kitambula nga woolina okubeera ng'ate okifuna. Buli kimu kiba ku ye kyolaba ne sound okubeera ng'avaayo bulungi, byonna Roland yaba abikwasaganya. JS Medical Hubs bali awo Nansana bo kye bakola kya kujjanjaba, bakozesa ddagala lya habo. Ddagala lya habo gendayo babe ng'ate bakuyamba okubeera ngo bakujjanjaba, then tusabe Katonda abeere ng'ate akuwonya. Jjukira tujjanjaba ne tusaba Katonda n'aba ng'ate akola ki, atuwonye. Namba ziri mu kalanga awo nga wokalabye, gendayo. Then Yoshtek bali awo Lubaga Road, ye ekintu kyonna ekikwatagana n'ebya kompyuta ebya software byonna ojja kuba ate omukubirako. Oyagala kuzimbira app oba website, byonna mwebuuzeeko, ajja kubeera ng'ate akwasaganya bulungi ku bbeeyi etali ya waggulu nnyo. Kye mbasaba bano nno bakola bizinesi wadde balokole. Manyi tulina abalokole, oyagala ogendeyo nga toyina, gendayo ng'olinawo ka budget, si bya bwereere. Ekyo ndabika nkijjeewo. Kale ngenda kusooka ampa omukisa omugenyi waffe gwe tuyina leero yeyanjule ababuuzeeko, then wamala obbabuuzaako atuwe essaala tutandike puroguramu eno nga tumaze giwongayo mu maaso ga Mukama waffe Yesu Kristo, then tutandike obujulizi n'okusomesa. Mukama yebazibwe. Amina ssebo. Amanya Musumba Sala Kwagala. Bambulizeeko abantu abo. Mwasiibye mutya bannyabo bassebo, Mukama abakuumye atya? Kansuubire nti era abakuumye bulungi olw'ekisa kya Katonda. Amiina. Tuwe essaala tutandike puroguramu. Katonda waffe omuyinza w'ebintu byonna, tukwebaza tusinza ggwe, kubanga ggwe Katonda waffe atukuuma n'otuwa obulamu. Tukwebaza kubanga oli nannyini buyinza, nannyini kitiibwa. Tukwebaza tugamba weebale, neera weebale Katonda wange kulwa puroguramu eno egenda mu maaso. Tumanyi nti tegenda leka abakazi n'abasajja n'abavubuka n'abakadde abagenda ogiwulira. Tusabireko ekole ebyenjawulo mu bulamu bwabwe, Katonda waffe osobole okuba ng'ogulumizibwa. Ate tusabe buli mukazi n'omusajja anaagiwulira agiweebwamu omukisa okuyita mu linnya ly'amaanyi lya Yesu. Tebali Mukama. Amiina. Kale ntumirako mwenna abalabira ebweru w'eggwanga, ababeera wano ate ne muteekawo kaddata ka wano e Uganda, mwate mbassaamu nnyo ekitiibwa. Na buli omu oba oli awo ayimirira ne Unique Media okulaba ng'ate buli kimu kitambula bulungi. Sharon, simanyi oba watereera, naye kansubire buli kimu muganda wange kyatereera, buli kimu kitambula bulungi. Kibadde kinnaba katongera essaala okulaba ng'ate bitereera. Kale Musumba Saala ngenda okuyita, tubadde off camera n'ompitiramu ku bintu ebimu byagala okwogerako, naye mbadde nsaba tusooke tuddeyo emabega tutandikire ku olokoka otya, then tuzimbire awo. Ndokoka ntya? Mukama yeebazibwe abatulaba n'abatuwuliriza. Kulokoka kwange era nga bw'omanyi mu nsi muno obeerako ne byokooyi, n'osalawo ogende mu maaso ga Mukama. Kati nange okwalinga okusalawo kwange ogenda mu maaso ga Mukama, ne ŋŋendako mu kkanisa emu. Ng'ekikututte kuko okooye. Nga nkooye. Yes. Era nga nina ebinzitooweredde. Ensalawo mbitwala eyo nsobole okuba nga mpummuzibwa. Yes.
okulokoka kwange gye nalokokera awo ku lawundi ku bbiri awo baba bategedde we tuli. bwe natuukayo nalokoka ng'era ekyali kintutte. wayatula? Nayatula. Era twali tulina ebyawongo bange ebyo nga tasobola kusabira ng'obirina. Mwabitwala? Twabitwala. Byayokyebwa. Yabyokya? Waliwo akasenge mwabyokyeza. Mubitwala n'abyokya. Ngera ng'omusumba omulala yenna. Era ng'omusumba omulala. Pozi kyesigenda kwerabira. Ng'era bw'omanyi obulamu bw'ensi buno bwe butambula. Oba tonnalokoka mbeera gy'otambulamu. Neeyiyangako ng'omuntu eŋŋendako eri. Embeera etereere. Embeera etereere. Mbeera yakomekereza nga teteredde nange kwe kwagala ŋŋende nange gye mmanyi gye naatereerera. Naye yakomekereza teteredde, yatereeramu akaseera katini. Akaseera katini ne bibijja. Bitabukirawa bitandika bityo ttabuka byabijja bitya? Kwambadde manyi oba wagendako eri gye tukuba ku nsaasi ne bigaana n'ogamba kangendeko mu kyaki n'ogenda n'oyatula ne bookya n'ebintu babimanyi obulamu bwali bulina kutereera. Bwatereeramuuko akaseera ako bwatereeramuuko bwe nagendayo naye ekiseera kyatuuka butuusi obulamu ne bukyankalana. Obulamu ne bukyankalana obwali obulungi obulamu ne butabuka. Nange saamanya kutabuka kwabo naye nalabirawo ng'ebintu bijja biguutaana. Mpola mpola. Yali ali mu mbeera ennungi n'ekyankalana. Musajja n'agenda. Pozi ku ky'omusajja kyenninga kyenzijukira. Waliwo we yatugambanga. Omukulu? Omukulu. Nti bw'oba ovuddeyo Yesu we byakuwadde ne byakusanga nabyo bigenda. Yesu waabikuggyako. Leka we ŋŋenda ew'omukulu nga nnyinemu ku bintu byange n'ensabirayo nampa wenvaayo ate Yesu waatwala ne bye nnalina. Webale nnyo era ekyo bwe kyogerwa nti Yesu we byaba akuwadde ne byaba akusanze nabyo bikuvaako. Ekyo akyogera kaati naye. Akyogera kaati era kyabeerawo eri obulamu bwange. Ekyabeerawo eri obulamu bwange buli byonna bye nalina byanzigwako. Ng'ovuddeyo? Nga nvuddeyo nensigala nga sirina wadde nga ali ku zeero. Natandika butandisi okujja nga Katonda owannamaddala ajja nnyamba mpola mpola olw'ekisa. Era mbaddewo olw'ekisa kya Katonda ssebo. Kyempaniridde. Kakati bingi byempulira awo ku laawundi ku bbiri awo ŋŋenda bibuuza. Funye omukisa nti wali obbanga ki? Myaka gyaweranga 10 n'okusobamu oba n'ogumu kati nze obuweereza obwange nabukolako omwaka nga gumu kyenkana nabeera myaka nga 10. Kati biki ebyatabuka byolowooza nti byava kuva wa mukulu? Ku biringa ebyatabuka okuviira ew'omukulu naye ate olwo Mukama yamala kunkwatibwa kisa. Era bwagamba mu kigambo kye ekya Yokaana 8:32 nti kale era mulitegeera amazima n'amazima galibafuula ab'eddembe ssebo. Kati amazima ago ge gannyamba Katonda okunfuula omukazi ow'eddembe.
mazima ki ge wategeera? Mazima ki ge nategeera? Amazima ge nategeera gakumanya Katonda. Erito mwali mu Katonda? Twali mu Katonda ne Katonda we mutegeeredde Katonda. Katonda oyo mutegedde nga mponyereza abaana bange. Manyidde Katonda nti Katonda ddala gyali. Kubanga eri twasinzanga amazzi agayitanga omusaayi gwa Yesu, kutambaala, kando. Kale weebityo nga bye tulinga bye tumanyi nti ye Katonda se. Kati olwaleero ndaba nga nsobola okwesigama Katonda owa ddala. Naye wali kyenkana wali nga bulinga era obusamize nga bonna agende w'omusamize. Musamize n'akuwaayo akati n'omanya nina akati kanga ngambye nkakole bwenti ne bwenti, kale neeyo bwekityo. We tubeera ku TV y'omukulu tugenda muyita ffe mukulu. Bingi bye ffe mu bufunzefunze n'obutayagala kiwaawaza nnyo. Tujja muyita mukulu. Tutera muyita jjajja wa ku mazzi. Ne wamwe muyita jjajja wa ku mazzi. Butayagala waawaza nnyo. Kaakati kankozesa erinnya eryo erya jjajja w'oku mazzi. Lwaki muyita jjajja w'oku mazzi? Lwaki tumuyita jjajja w'oku mazzi? Nze nga nze ekindeetera omuyita jjajja w'oku mazzi kubanga agaba amazzi. Kati nga saagala nnyo kiwaawaale nnyo. Omuceere gwo gukyali waguwulirako naye? Muceere naguwulirako naye gwo navaayo nga tegunnaba kugira. Okay. Kakati bingi byenjala okubuuza. Ekisookera ddala omukulu oyo jjajja oyo ndaba kiri fane. Jjajja w'oku mazzi oyo ebyamagero tubiraba. Ndi ku TV bye tulaba, nja kwogera ku bye tulaba. Ebyamagero tubiraba. Biba bya ddala. Ebyamagero tugeze ng'okuwonya. Ndaba agira omupiira ati nane bagwa. Kale nze mu kaseera ako kenninga ke nabeerayo njogera ku kyemmanyi ne kyennalaba. Kyenjagala oyogere. Baaleetanga abalwadde ng'omulaba mulwadde ddala ate naawonyezebwa. Twabalabanga ng'omulaba mulwadde ki? Mulwadde ddala. Kati naate gye bwajjako nawulirako waliyooko abasezi bo baali abasezi bajja nabalaba. Awo nali nvuddeyo. Ne bagamba jjajja teyamalayo balansi. Ndowooza era kifaanagananga ne kino kubanga wagambira nti singa Yesu wange akuweerayo ebibye bw'ovaayo abikuggyako. Ndowooza era n'ekyabasezi bwekityo bwe kifaanagana. Amuyita Yesu we? Yesu we. Kubanga era okumanya Yesu we waliwo kyatera okukozesa naga singa akusabira Yesu we n'akuwonya oba n'akukolera, ate singa ogenda mu kyaki endala omukisa bagukuggyako kitegeeza yagugaba. Awo taba Yesu waffe owafenna. Kitegeeza ye yagaba omukisa ogwo. Mu kyaki omwo kati yo tugiyita ekyaki oba nayo wagiwa erinnya? Kaseera ako kyenninga kyenzijja nagiyitanga kyaki kubanga nali mmanyi ki. Naye akaseera kano ekyamazima nze nga ndabanga amasaba amazungu. Nga nze bwe nninga bwe nkitwala mazungu tegalinga gali agaffe amaganda busiisira. Gano galiko ne lifuti. Webale nnyo mazungu. Naye tulina nno amasaba amazungu kati nno mangi gendaba. Era go mangi. Naye nga twerimbika mu linnya lya Katonda. Naye nanti jjukira agamba nti waliwo akaseera we balijja nga bamuyaayaanira nti Mukama twakolanga kino. Agamba nedda. Sibamanyi. Sibamanyi ako akaseera weekali. Kaakati
mu detail woba osobola kuba nkulaba oli mukyala wa bigambo bitono. Biki kwakati oli mu Yesu omutuufu, biki byolaba byemwakola ngeri nga kati Mukama we yakusumulula olabira ddala nedda? Biki byendaba bye twakola ngeri mpozi kyenninga kyenzijja nze Yesu we okunnonda era nkitwala nti Yesu we nze yansanga mu kibiina. Yesu we mu kibiina siri nti oba nali asha oba nali nina obuweereza mwe yansanga n'ansiimira. N'akusiima n'agamba kukola ki? N'ansiima n'aŋŋamba okukola ekkanisa. Yesu we Yesu we lwaki omuyita naye Yesu mpozi we? kyenninga kyenneewuunya Yesu we yatuuka n'antabukira. Atya yantabukira atya? Yatuuka abaana bange ne bakyankala n'emitwe. ne bafuukamu bazzolo. Ne bafuukamu bazzolo. Abaana baali basatu naye omukulu ye yasingira ddala ennyo oyo ye. Ng'olwo Yesu waakola naye era tukitwala nti sitaani kubanga Yesu owannamadde tasobola kukola ekyo. ng'akulanga ki? Annanga ki ndowooza era okuva ekitegeeza nti eri bw'ogendayo tovaayo y'obeera eyo paka eteri kuseguka. Bw'oseguka bwebwe obuzibu obutuukayo Yesu byakuwadde oweeyo biba bikuvaako bubi. Tubadde off camera nonnyumizaako ku kya okumulaba. Mpulira nti nno okulaba omukulu oyo kwakati omukulu waba waakola kitaba n'abalala abamwefaananyiriza be tulaba bakola ki ekimu. Kanjala sooka kuŋŋamba oŋŋambye nti okumulaba owaayo ssente kituufu? Okumulaba owaayo ssente. Ebbaasa erina obaawo? Ebbaasa eyinza okuba ng'obaako oba ekiweebwayo kisobola okuba ng'oba kya mitwalo 3 ngeze bwe kibanga kya mitwalo 3 ate mpozi kye nalabako obulinga obuzibu bwe kijja ne kibeera ng'ekyemitwalo 3 n'owaayo oba 29 mu 15,000 togenda funa mukisa. Genda funa kikolimu oba obuzibu awo embeera weetandikira. Kate Mukama waba takolo tebitambudde bulungi, Mukama munyiivu watyo Mukama we? Ye ayagala ng'eziba zisalibwa nga zeezo ziba ziwera. Buli omu amusalira zize oba ekibiina? Tugeze we gaba 3 beega 3 waliyo oli asobola okuyaayana naye n'ayagala akiyingiremu naye nga 3 tagaweza n'ayagala oba akwateyo 25 oyo tagenda funamu ssebo kubanga aba wadde kitundu wadde mpeesezaayo mutima gwange kubanga Bayibuli etulaga Mukama akebera mutima. Eri ndowooza teri bya mutima ze mwakaanyaako zeezo wegaba 2 geega 2 empozi ne ku ekyo ku ssente ezo wabeerawo okeera ali awo bw'ozanjuliriza okulaba nga ziweze. Ye essimu isooli ye oliyo olutuuka lya mangu mangu kumubuulira nsonga ye kusabira kuvaayo kubanga abantu baba bangi. Wali wazikebera nti ziweze? Yanjuluzaako bwanjuluza muyinza okulimba buli 200 awo oyinza otandikira nga 2,000 ne waggulu ezinayanguwa. Tekyo nga kinkansi nti oba tofunye sente ze baakusalira obwo obuzibu babuzze. Sente kibeera ng'ekiweebwayo. Anti ŋŋamba ekiweebwayo. Ekiweebwayo olina okuwa nga kyekyo kiramba. Sekiweebwayo mbadde manyi ekiweebwayo mpaayo kyennina. Ebale nnyo ekyo kiri eno mu Bwakabaka bwa Katonda naye obweri
kyandiba tekikola ssebo. Buli omu amanyiza alina owaayo. Buli omu aba amanyiza alina okuwaayo. Nga kati emikisa mwabanga abagula emigule. Era gyabeeranga ndowooza gyakugula buguzi kubanga watawaddeeyo togenda mulaba. Pozi era ekiringa ekiri eri kyenninga kyennalaba nti gy'okoma okuwaayo ofunamu. Kituufu bafuna bw'owaayo ate n'omutima era gumu era we giba ebiri tofunamu. Bw'owaayo n'okkiriza nti omukulu we mmuwa nfuna ofuna. Naye teba teva wa Katonda. Kyolaawo ovaayo ng'abitwala. Kaakati we mwabeererangayo nga ye babagamba akatambaala kano wokagula emikisa gize nga mukikiririza ddala era nga mugula. Era twakikkirizanga ssebo, twalinanga okukkiriza. Okukkiriza twakulinanga nga bw'oba okiguza olw'okukkiriza kibeera, ate nga bw'okigula nga tolina kukkiriza era tosuubira kubeerawo. Bannange kati gwe wojjukira sooka onnyumizeeko ki ekiba mu kasenge gwe wojjukira ewawaayo kasente kono gaakolaba omusajja wa Katonda. Kyenzijjukira nga nze kyenninga kimu buli omu nawulirako oba byali butuufu sijja kugamba lwabagamba baalabayooka emisaayi naye nze kyenzijjukira lwenninga lwe nagenda mu kasenge awo yampeera ekyawo yaŋŋamba jjawo ekyawo kwata akapapula konna k'oba okutte kojjawo. Kati nze nasanga nga nnonze ekyandiikibwa ekyaliko kyali mu Isaaya 43 awo ng'agamba nti alikola ekigambo ekijja. Yagamba nti temuli kimanyi akaseera ako nali ntabuddwa era akaseera ako ninga yalinga asobeddwa nga ninga atabitegeera akonze munekangendeyo munange wataate ew'omwoyo ndaba ate ekiddako. Kati nze kwe kujjayo ekyo wenagenderayo nali era gyendi musajja we yali agenze anjagala nsabira omusajja omwami asobola okukomawo ate empozi yeeyongera bweyongezi ku kyankalana omwami yeeyongera bweyongezi n'akyankalanira ddala. Bannange kale ate kino kyewaŋŋambye ekyamaloboozi. Amaloboozi kati ekyamaloboozi ekyo olwo nali yogera ekyamaloboozi ndowooza era oba njogere sitaani waayo yali ansiimye sijja kugamba nti Yesu waali yali ansiimye ndowooza yali ansiimye muweereze nange neŋŋonda nange nga mmanyi munnange Katonda munnange byatuuka akaseera ne bintabukako era ebikutabukako ogamba bw'obeera nga oli mwana muwala wa Fumbiro gakanya takombuulireko maama munnange bifa mu maka gange olabe maama bw'anaakubudaabuda. Kyeninga kyenzijukira akaseera ako bwe nagenda nze nange namutwala nti ye taata wange ow'omwoyo neŋŋenda akaseera ako ensigo yali ya mitwalo 10 neŋŋenda n'ensigo yange ey'emitwalo gyange 10 ne mugamba munne musajja wa Katonda natandika kkanisa. Bwe natandika ekkanisa olwo byali bitandise okuntawaanya ngenze ambudde ng'omwana. Kyenzijukira yaŋŋamba ani yagamba ekkanisa
ne mugamba nawulira ddoboozi kyamazima nalyo liwulira ndoze twetaaga okwawula n'amaloboozi nomanyi erya Katonda n'ery'omuntu naye liri kyenninga kyendiraba lya supiidi eryo lya mangu mangu ne munnyonnyola naŋŋamba ani yagamba otandike namugamba nawulira ddoboozi enaŋŋamba genda eddoboozi likuyambe kale kati nkitwala nti oba yawulira bubi si ye yakulagira kati era nenkitwala nti ateeka okuba omuntu aweereza gy'ali nga ye yaba amugambye bwentyo bwe nakirowooza era nadda nga neebuuza ne ŋŋamba naye ddala bwe mba nga gwempeereza naye gwaweereza yandiŋŋambye ekigambo kino ndowooza kwe kwali okuzibuka kwange amaaso enajja ndowooza ekintu ekyo ne ŋŋamba yandiŋŋambye nti yaŋŋamba genda eddoboozi likole ki likuyambe ekyo kye najjanga neebuuza we najjanga ŋŋamba ayinza ate naye nga najja mbiwulira akamu nnyanja naye nga sibikakasa ndowooze nga Katonda agalinda ojja mmala kulaba kukkirize nga bayibuli wegamba bamala kulaba ne balyoka bakolaki bakkiriza enanga ekiseera kyatuuka nendaba kunsobola okukkiriza weerabirako neerabirako nga si byakuŋŋamba ssebo nokkiriza kati okyuka otya nkyuka ntya okukyuka kwange era nga bw'owulira nti Katonda waffe ayina ekisa n'okusaasira ne bw'oba tomumanyi yagamba nti nakumanya ng'okyali mu lubuto lwa maamawo enaaga nti era nkutaddewo obeere nnabbi owaki ow'amawanga bwe nali ndi eri era nali nnabbi ssebo bali bakuyita nabbi Saala erya Saala Katonda ono owannamaddala yali mpadde nampa Saala nampa kwagala baali bakuyita baali bampita Nakyanzi Sise nabbi Sise walagulanga nalagulanga ssebo ng'era bw'omulaba byakola nange nabikolako lindako muba mubijjawa kuba olumu muba mwogera ebituufu tuba tubijjawa mpozi kyenninga kyenzijja kati ndowooza nze w'amaanyi we gannyambalira obulungi namuloota nga nkuba empiso mu kirooto nga nkuba empiso oluvannyuma lw'okunkuba empiso agenda okulaba abalwadde bajja mbasabira bawona ekiseera bwe kituuka nange nensabira abantu ne bayiikayiiri oluvannyuma lwa mpiso ndowooza yakkuba amaanyi ge oba ndowooza era kyekyo kakati waba yakkubye amaanyi ge ate lwaki ekyeddoboozi kyamunyiiza mbadde mmanyi era amaloboozi gaali gage nkitwala nti jjukira si yeyandagira ogitandika kasa walaba nga otandise osabira abantu nga n'otandika ekikyo naye ng'olwo eddoboozi lyo lyogera njagala kanisa njagala kanisa njagala kanisa nange nentandika ekkanisa ssebo kale kati awo tuddeyo walyako mbadde mbuuza kakubuuza nti mubijjawa bye mulagula okinnyonnyodde wali wobadde otugamba okyuka otya nkyuka ntya okukyuka kwange ndowooza gy'okoma okwewa Katonda ono amala nakkebera omutima ndowooza Katonda yalaba omutima gwange nga gwali gumuliko nali mu kusaba ku makya andi waka agenda owulira ng'omwoyo guŋŋamba gendako esseguku simanyi nno nayo nali simanyi akaseera ako nendagirirwa bulungi nnyo omwoyo nali sirina na ssente temwene kuŋŋamba ojja sanga ku luguudo osangeko bano abasabiriza muweeko ne muwaako
kati era ogwo gwaŋŋamba omwoyo ogwo nti twala nti gwali gwa Katonda ne guŋŋamba genda ng'osiibye ennaku 3 dry. Ne ŋŋenda nga nzisiibye. Bwe natuuka eyo kwe kubikulirwa nti omusajja oyo agenda mu nnyanja. Kati naye totandika tugambe ebintu byogere. Ffe tutaddewo obutebe tuwuliriza. Naye na buli kimu kirina akaseera kaakyo kubanga nze bwe nninga bwe nnawulira nti alisangibwa ku nnyanja nnaku z'omubbi ziba ameka? 4. Era tomanya naye ekiseera kye kirituuka Mukama n'akituusa. Kitegeeza tekirituuka mu bulungi. Kyosiga kyotera okungula. Tosobola kusiga bijanjalo n'osuubira kungula kawo. Olina kungula ekyo kyewasiga. Yes. Wotyo wookyuka kati olwo kyaki eno gye wali otandise ng'oli mu buweereza buli ogikola otya? Mu kugivaamu olwo nno mmaze kutegeera amazima gali agaŋŋambibwa ku lusozi. Kati agamazima gaŋŋambibwa n'enzira endiga n'enzigamba mumanyi twabula. Ate bambuuza ate twabula tutya musumba. Jjukira gw'obadde obabulira ekituufu ate gw'omu gw'obajje ku kituufu. Mbagamba twabula tukyukire Katonda owaki? Katonda owa Namaddala. Ali ninayooko mukwano gwange aŋŋamba waggulu eyo waliyo akakanisa. Konze kakanisa ki naye nga nange we nagendera eyo nakalabako kaali katini nga bw'okalaba tosobola kumanya nti kalimu Katonda. Manyi tulabisa nnyo amaaso. Tosobola kumanya nti kalimu ani? Katonda. Naŋŋamba katini bwe kati. Nantwala. Bwe yantwala omwo mwe nninga mwe namanyira Katonda era mwe nninga namutegeerera omwo. Kakati kino ekibuuzo nkibuuza nnyo naye benkibuuza ndowooza tebafunanga mukisa kubeerayo nga gwe waliyo. Bali ababeerayo buli lwa Sande ne basaba buli lwa Sande tebasobola kulaba bintu bikolebwayo nti maybe si waliwo ekitali kituufu ki ekibabaako? Kuba kati naawe ogambye wamalayo emyaka emeka? Kati kyenninga kyendeeta olaba omuntu nga muzibe w'amaaso ayinza obutatambula n'atuuka nga aba muzibe waaki abatalaba, naye awo gaba ageeri ag'omwoyo mu nsi ey'omubiri oba olaba naye nga ag'omwoyo tegakola ki? Ag'omwoyo tegalaba. Kituuka butuusi Mukama n'akwatirwa ekisa nga nze bwe yankwatirwa ekisa. Mukama n'akwatirwa ekisa n'azibula amaaso ago naye kitwala ebbanga n'akaseera ssebo. Kati wemba nagendayo ne bansabira nenfuna ekyamagero kyange senga nvaayo nzira mu mbeera gye nalimu nga tugyeko kino ekyobulwadde kino ekyobugagga nti buli kimu kigenda ndi kati kuyawona bamusabidde n'atambula yali mulema. Ekyo kyo nakirabako era ku mukyalo yali mukwano gwange yali afuna akisidenti bamusabira n'awona n'atuuka akaseera ndowooze nga takyasaba ate n'atuuka akaseera ako mwami ayagala mwanjula kukyala weebityo mikolo awo amagulu gaddamu ne gamuluma n'addayo nga wano olina okufukamira obuuze yali takyabisobola. Naye mpozi n'ekirala kyenninga kyenzija oba nga nze n'abalala era abalinga abandaba nti Katonda alina ekisa ku buli muntu. Ekyo ekisa kye yankwatibwa mmanyi nti akyakirina ku bantu.
Ng'oyagala okumanya ebiriko tambula n'abaliko enzige ebuuka na nzige olaba n'abazungu baakiraba nti birds of the same feather kati nno nkuleetedde banywanyi bo mu nsonga zonna ezikwata ne tekinologiya. Yoshtech Services bw'ova ku bano ogenda kuwangatto. Yoshtech Services be baliko oyagala kukuzimbira website oba application olina ekyakubulako mu sisitimu ya kompyuta yo bano babinoonya ne babikomyawo oba kyewandiise data recovery tebakoma okwo. Yoshtech Services era bakuyamba okulaba ng'olina obukuumi ku bibanja bye ebya yintaneeti kiyite cyber security services era nga bakanika ne computers. Bano nakugambye bannakinku mu tekinologi era nawe ayagala okwebuuza ku kintu kyonna ekikwatagana ne tekinologiya tukwaniriza. Oyagala cloud services, network services oba software development naawe beekwate. Basangibwa Rubaga Road opposite Barbados Hotel okuliraana Trinity Christian Church. Bakubireko ku noti 7 noti 5 519 715 oba noti 787 996 667. Yoshtech Services, empowered by innovation. bwe yafuna obwo obuzibu yasobola okuddayo amusabire N'ate awona amagulu mukolo gusobola okugenda mu maaso era bwe yamusabira yawona. amagulu gaawona omukolo ne gugenda mu maaso. Ozo otuukayo n'agamba kati obadde oddukira wa. Era wano mpozi wali Yesu akola. n'ekirala ku mwana wange oyo omulenzi mpozi era neebaza Katonda olw'omwana wange oyo. Omwana wange oyo yakyukira omutwe yali mu kibiina kyakuna. Kyeneebaza Katonda, Katonda yawonya omwana wange yatuula siniya ey'omukaaga. Ntera nnyo okukijjulira abantu naga neddala kituufu omwana oyo yawona. Omwana wange yali zonte eryaddala ng'ajja n'akambe n'akakuteekako emizimu ne gigamba twagala nnyo omusaayi okugenda. Twagala kunywa musaayi. Linda omanye ebintu bino njagala tubigenda empola nga tetwanguwa nnyo kubanga tugenda nga twanguwa ali eyo ayinza obutategeera kituufu ate oba osanga ali mu mbeera y'emu naye ye ng'atidde okuvaayo. Abaana bano katugende ku mulenzi oyo wamuzaala mulamu ng'ali oke. Oyo ate ye we nagenderayo nali mulina. Wali omulina naye ng'ali oke. Ng'ali bulungi. Atandika kukyuka ng'ovuddeyo. Nga nvuddeyo. Olwo bikugamba ng'ayogera ki? Nga nvuddeyo ng'omwana emizimu gimwogererako. Gigamba bano baana baffe ggwe wabatuwa. Kati mpozi ne kaneera nkaleeta eri abakkiriza mu Katonda. Twetaaga okubuuza Katonda gy'olaga Katonda gy'ali. Ekyo kikulu. Okubuuza Katonda kubanga kyangu nnyo okwagala okugenda naye ng'ate gy'olaga Katonda takola ki? Nga si yaaliyo. Kubanga wulira nti abaana gwe wabatukola ki? Gwe wabatuwa naye nga ndowooza okusaba kwe nagendanga nabo okusaba. Kumbe owongayo. Mpongayo. So nga bakugamba baagala ki? Musaayi? Gwali musaayi. Ate omusaayi ogwo gwandiba gwali gw'abantu. Si gwa mbuzi, si gwa nkoko, si gwa nte. Manyi okwebuuzaamu ne ŋŋamba omusaayi ogwo ogw'abantu nandigugjeyo. Kyebadde okubuuza. Twandikoze tutya? Singa nali seewadde Yesu nandibadde ngujjawa. Kati omwana mwamala musabira. Mpozi omwana wange oyo nga ngenze wa musumba ono gyenviiridde ntandika obuweereza. Daddi wange omusumba Kirwana Joseph Ssaalongo alina ekigambo kye yaŋŋamba. Naŋŋamba mwana wange nga ndaba omusaayi. Konze munnange bukyanga ndokoka. Siddangayo eri mu byobusamize kumbi ndowooza eyo mu nsi ey'omwoyo.
obusamisa amaze obukola ki amaze obulaba kati awo kyava ngamba ogenda yingira okusana okusiiba ku nnaku 3 eri batusiibiranga busiibizi batya kati nga lusobola okutuuka n'agamba kati leero ngenda kubasiibira nejjukira abantu bangi tusobola kusiibira nkumu na nkumu y'abantu kale okusiiba tekwabeerayo nga kiri ng'omukulu y'abasiibira naye nze nkitwala nti ateekwa okuba teyasiiba kubanga eno bwe tujja mu katonda waffe owaddala wayogera mu Matayo 17:21 n'agamba nti kyokka ekyengeri eyo tekisobola kuvaawo awatali kusaba nakusiiba tegeeza nga gwe kennyini olina okwewaayo nga ggwe omuntu bwe mubeera eyo musoma Bayibo oba temwazisomanga kubanga olumu byendaba ebibuulirwa olumu babikontana n'ekyawandiikibwa mu Bayibo kati kyembuuza nti mwasomanga ku Bayibo oba mmwe baabasomeranga Bayibo twagisomanga ne kale nga si gy'obeerako ennyo ng'ate eno Katonda waffe owaddala waatugamba nti tunoonye ye nga bw'akyayinza okulabika tunaamukolaki tunaamulaba kati ndowoozeeyo nga tetubituuka nnyo wala ssibu tubikomaawo kumpi tebibakwatako Bayibuli osobola ogisomako Sande jjukira enyoba okola ate n'ogiddira Sande bannange omanyi omwami oyo mukakkamu ayina engeri gy'ayogera bayenda mwogeza naye ngamba kankireke mukaka ayina engeri gy'ayogera era ye Mukama yamuwa ekyamazima yamuwa ekibala ky'obukakkamu n'obugonvu simusisinkanangako naye nze ndaba from a distance engeri gy'ayogera olaba abantu ne bamulumba tabafaako era bwekirise kubanga waliwo abajjanga abagamba baŋŋambye musajja wa Mukama onfuuka obeera omusota obeera ki genda olaba nga abikkula ekkooti nga mugamba jangu onkwateko nsanze ndi muntu vidiyo nabulabanga musanze ndi muntu oba kale ku ekyo nange nakirabako eri obulamu bwange nga nyambazibbwa amaanyi natuukako akaseera bansobola okutuula awo oba nempita abantu nga 3 nga tobalaba b'amaanyi ne bajja okunsitulawo nga tebasobola nga ninga ekiyinja ekizito ate nga ndi mutono ng'otuulawo newagamba mugye munsitulewo ekyo kyabeerangawo nga buli ankwatako era waliwo abantu abamu oluusi ng'osobola okuba omusemberera bwoti obanga anaatera omutuuka ng'ogweri oba ekyo wakirabako amaanyi nga gamusuula ng'oba yeevulungula emirundi mbiraba ate sinze nzeka ne bana abalaba baleka balina babiraba anaaye naye tulaga wange ekkanisa simanyi nze nganze kyenninga kyensaba mpozi nze nganze kyenneebaza Katonda nina ekintu ekimu kyentera okwebaza Katonda alabika yantwalayo olw'ensonga olwaleero nze ndaba nga nyimiridde olw'ekisa kya Katonda yenza asobola okuba nga njayugumya sitaani kubanga buli kakodyo eyo nabirabako amazzi twagakozesanga mpozi nze amazzi oli yagagulanga baaguze kalwenzolike nenkasabira nenkoolyamu omusaayi gwa Yesu nebimukolera atuukangako ekiseera oba kya butambaala nembugula nembusabira nga nange bibeera nga ebibyesibu nga bikola
Walina amaanyi. Nalina amaanyi go sijja kulimba bye nali simanyi we gavudde naye nga gaali gannyambala. Baŋŋamba omukulu kasita omwogerako obanga ovuddeyo akukyalirako mu mubiro akukyalira agamba naye twaki tonneesonyiwa. Kale ekyo nakirabako ku bantu abamu nga nyumyako nabo nga nvuddeyo ng'abalumba mu birooto. Bwajja naye nze teyannumbanga ndowooze mu nsi ey'omwoyo yantyanga bwe ntyo bwe nkitwala. Kati mpozi n'ekirala ateekwa okuba nga abateekako entiisa kubanga entiisa ekuleetera okutya ekintu kitwalibwa kisa. Kati nga nze era wobanga tokyekakasa enzoga bwe naamwogerako kubanga era baabaleetanga oli najja ng'amugamba wanjogerako mwali mu saaluuni kati ng'awo oba oteesibwa okumwogerako. Mwali bana ndaba omuwala naawe ng'ogamba sikola era ekikuleese kukonfaaminga bwekyabeerangawo sebo kuteekawo mbeera yakutya. Embeera yakutya manya ate era omuntu atidde tolina kyosobola kukola nekigenda mu maaso kubanga oba wayambadde dde okutya. Okay, asabike ge mannya gange tulina omusumba Saara. Musumba Saara ono yasabirako emyaka egyawera 10 sikyo? Ew'omusumba ye gwayita jjajjawo ku nnyanja. Jjajjawo ku mazzi. Ekyo ekimumpisa jjajjawo ku mazzi kubanga munnange eddagala ly'okusinga mazzi. Jjajjawo ku mazzi awo kubbiri awo taddewo ekizimbe era ne ku kizimbe ekyo ndyabamu kubaawanga ku ttafaali sebo ery'ekizimbe naye mwagisonda bannange. Mwasonda kyaki eyo? Nga buli lwa Sande olina okugenda n'ekiweebwayo ate n'ekizito kubanga buli Sande ng'olina ebbaasa okukwata ebbaasa. Naye muziwerayo mu ssanyu nga Bayibuli weeyogera. Lwaki oba za teeka? Ekyaleetanga ekyo si kyatteeka kubanga ekyetteeka tegeeza oba olina oba tolina olina okugitwala. Naye kati nze nga nze nkireeta waliwo kye nalabako olwali lumu oli n'atwala ebbaasa yali yakakadde. Akakadde yadda ng'awa obujulizi aguze Primo. Kale ebyo bisavawaza bisanyusa nga ne wooba tolina osobola ozikwata nozeewola ssebo osobola kubanga nazeewolako. Nazeewolako. Akaboozi kitokatuwa. Kati ze neewola nali nzeewoze nga njagala gula draya ya mu saaluuni. Sande yo nasanga nga waliwo ekinyegenyege kyakuwaayo gyali 25. Ofuna omukisa. Ofuna omukisa. Nakakana sente za draya ntoddeko ne luutu ejja nga ziweddewo ssimu. Kati luutu eyaddako waliyo ebbaasa eyali ey'15. Kati nensalawo nziggyeyo eyange n'ey'omwami n'abaana abo mbaweera omulundi ogukyagisijja emitwalo 3. Kati akaseera ako twali waliwo ebimotoka bye yali agula bino ebitambulira ku kkubo ebyo ebya reedi. Kati ng'ekimotoka ekyo okiyingiramu ne ssente zo. Bw'obanga oyingiddemu oli mulwadde ogenze okutta emiggo vaayo ogisudde ng'owonyezebwa. Ebyaddala ssebo. Kati ekimotoka ekyo nga yalimu ye omusanga mu ndoba ye teyabangamu musomo emuli amaanyi. Ndowooze yali esabiriddwamu amaanyi n'amafuta. Kati olwo gwe wali weewoze oweeyo ofune ki? Nange nfune ebyamagero munnange. Ofuneyo kamotoka ovugemu. Obulamu bunyuma, obulamu buwooma.
ekyo tekiriiko awakanya wabula obulamu bunyuma bulamu ago ge mazima. Wuliriza nkuleetedde ekyokuddamu ku ndwadde ez'enjawulo ezituteganya mu bulamu gwe wamma ne tulema okweyagala. JS Medical Hubs bano bakugu mu kujjanjaba ebizimba mu lubuto, tujjanjaba hania n'abulira ddala otawanyizibwa ndwadde za lususu, ebimmonde ku matu, enkovu ezizimbye oba nsundo, byonna tubibuzaawo. Ate nno tetukoma okwo, era tujjanjaba ulcers, sukaali, pressure n'endwadde endala nnyingi. Abatawanyizibwa mu nsonga z'omukisenge nammwe tetubalekeredde. Tulina JS Body Cleanser nga bw'olinywa lino likamula obucaafu bwonna mu mubiri. Olwo JS Immune Booster ne lizimba obutafaali mu mubiri. Linyweko weetangira okulwalalwala. Ku JS Medical Hubs eddagala tukozesa lya butonde teririna bulabe yadde. Basebo ne bannyabo mbalamusizaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Yenze musawo John Sewanyana wano ku JS Medical Hubs. Njagala okujjukiza ekintu kimu nti obulamu buli mu ngalo zo. Byolya ku sowaani yo oba byonywa mu kikopo kyo bye bigenda okusalawo onaabeera mulamu oba onaabeera wandwadde. Tukuyita wano ku JS Medical Hubs tukujjanjaba endwadde. Jjukira nti ffe we tujjanjaba ensibuko, tujjanjaba cause, tetujjanjaba symptoms. Tukuyita jangu ojjanjabwa endwadde yo wano ku JS Medical Hubs ojja kuwona mu linnya lya Yesu Kristo. Amina. Tusangibwa Nansana okumpi ne Nansana Business Center oba tufune ku simu zino wammanga noti 7 bisatu nkaga mu 7 bisatu nkaga mu 2 oba noti 772 lwenda chenda mu mwenda noti 29. JS Medical Hubs for health and skin solutions. Naye mpozi nina kyendeeta. Ndowooza Katonda aba takwagala ofune ebyamagero byeyo ebisavawaza ebinaakuleetera okusibirayo tasobola bikuwa. Akuwa ofunayo okwo bwe tutyo. Ebiri ebisava tosobola kubifuna. Tolina kye wafuna. Era byali bitonotono nga si bingi ennyo. Nga bimbeezaawo mu bulamu bw'ensi n'ensanyuka naye ng'ate si bye ebyawaggulu. Mpozi wenninga we nali ngenda otandikira osanyuka ku lw'essanyu lyayo awo natandikira obuweereza se. Kubanga okyatuuka ekiseera ng'ate nange ngula ebbaasa bwe mpulira ng'omwoyo aŋŋambye mune kati eno ebbaasa ya ssente bweziti ate nno ssebo nga bazimpa empozi abamwoyo kye nalaba kale ebyamagero birungi naye ate bibi. Birungi woba obifunidde mu Katonda ate woba obifunidde mu sitaani si birungi. Banga ebya sitaani bya kaseera kati ndowooza Mukama yalaba ne mmala nfuna ebyo bijja kuba bya kaseera teyaŋŋanya banga we nali ntandise otuuka awo nali ntandise nga naawe ozigula Mukama naye kati muno musaanamu 2 muno 13 ng'era bazikuwa awo nali ntandise okulaba alabako ku ssanyu lyayo kati we nali ninga atandikidde munnange ne Katonda nanzijjayo. Kale akati nga tumaliriza njagala of course tugenda tuuka ku buweereza bw'olina kati naye kyenjagala omumanya ebintu bino nga ofuna ebyamagero bino muba mumanyi Katonda yabituwadde oba mumanyi omukulu? Oba omanyi Katonda yabituwadde se kubanga jjukira naffe atugamba Katonda Yesu kati ye yamanyi ekiri emabega kyotajja kumanya kubanga ndaba ne ku TV ye basinga nnyo si kulaga kigambo kya Katonda nti kukisomesa basinga nnyo era bino byogambye ebisasamaza aze n'emiggo n'agikanyuga era mpozi seera kyabeerangawo wabeerawo abaawo ababeera mu maaso aba emergency abajja nga abayi osobola osomayoko ekyawandiikibwa nga kikinyiriri nga 2 agamba tukyukire abalwadde bakyukire abalwadde bakola ku balwadde
naye nga mu kyaki eŋŋambo muba muziwulira naye oba olaba bawala na musumbawo kizibu kyakukkiriza kubanga nange bwe nzijja nali abamu ku abo abaali abakaluba abatakkiriza timusumba wange bwebiti wabulimbanga era asaana okuteerawo omukono n'ogutemaku andabira ddala omuwaayiriza paka mukama yakituusa nze kennyini nenkyerabirako. Okay, kati Seguku ogenze Seguku okyuse kyaki wadda wani? Naye kyaki nadda wa Musumba Joseph Saalongo Kirwana. So nosabira eyo nensabira eyo naye ng'eyali amanyi nti ndi mu Yesu nga ndiko kye bayita omuzimu. Ate ne nga gyogera butereevu mpozi kye nalaba ku sitaani kyenenga kye namulabako talina mukwano. Sitaani talina mukwano kubanga yayogeranga butereevu. Petuva Nigeria akaseera ako yali awasizza omukyala yali muzungu oba akyamulina kati era simanyi. Kimalenda okubuuza naye omusajja alina famire kati nekyenenga tenzijukira akaseera ako. Ebyo nno byalinga kunze ng'emizimu gibyogera naye nga mbitegeera naye ng'oba okyuseemu okwo mu bulamu bw'ensi nejyogera negigamba watuwasiriza omukazi waffe n'omala n'omweza. Nga gigamba gwe? Nga gigamba oli omuzungu yali yagiwasa ndowooza. Nedda kyeŋŋamba kiri statement ngitegedde naye kyeŋŋamba emizimu nga gyogerera ku gwe? Gyogerera ku nze. Ng'ovuddeyo? Nga nvuddeyo ndyeno eyo gyenkugambye wa Musumba ombazi Church of Christ. Kati nejyogera negigamba kati tukomawo gy'oli. Akaseera ako nzijukira waaliwo akaseera akaatuuka oba wakawulya ne bagamba agudde eddalo. Mbijjukira. Kati kyatwala emyaka ng'ebiri bwe kyabeerawo nze nenzijukira kiri kye baakola ki. Kati awo Musumba Ssenyonga we yatandikira. Ne bitandika okuvaayo era nenzijukira neŋŋamba ndowooza kyekino. Emizimu kye gyayogera. Emizimu gyagamba gitya? Waliwo gyagambira nti watuwasiriza omukazi naye omweddiza. Oli omuzungu? Ndowooza yali ndagaano. Baali ndowooze baateesa n'atatuukiriza ekyo. Ojjukire sitaani bw'otatuukiriza kyemuteesezza oba okoze bubi neera ne mu Katonda ssebo. Ne mu Katonda akakale Katonda wa kisa olumu akuddiramu sitaani talina second chance. Bannaye kati tuli mu buweereza kati n'obuweereza? Nina obuweereza ssebo babuyita Center Church. Okay, wabbanga ki? Obuweereza obwo bwatandika n'ekyoto. Ekyoto n'entambula nakyo. Ekyoto ndowooza tukitegeera kusaba si kino ekyenku. Si kino ekyenku kwabeeranga kusaba. Era abantu bajjanga ndowooza awo kitwala nti Mukama ateekwa okuba yali anteekateeka ssebo. Banga tosobola kuva eri kumala gakola kintu nga totegedde bwe kigenda kola ki kutambula. Ekyoto ekyo natambula nakyo kumala omwaka nga gumu n'ekitundu. Era Mukama n'atuuka naŋŋamba Saala njagala kkanisa. Ekyoto ekyo kyatambuliranga mu mulimu gwange. Essaawa nga bwetuuka 9 bwe kyatandikanga ng'omulimu nguggalawo ssaawa ezo nga siza kukola nga nteekawo mikeeka nga tutandika okusaba essebo. Kati obuweereza obw'ekkanisa butandise mwaka guno ssebo.
butambula bulungi olw'ekisa butambudde bulungi ssebo kubanga bw'osinziira ng'omwana yakazaalibwa kwata mpola nga bw'omanyi bebi toyagala mpewo emufuuwe wakwata mpola kale ndaba nga neebaza Katonda ndaba nti waliwo olugendo mu Katonda ssebo. Kale nja kumaliriza nga ŋŋamba obujulizi bwe tuleeta ku channel eno bubwo gw'obulabe ofunemu ekyokuyiga, si kubunyumirwa bunyumizi, si kusanyuka nti mutogereddeko ku gundi oba si ye mission. Naye mission ya kubeera nga gwe oddamu amaanyi n'okumanya nti ebintu mu Katonda bisoboka. Ekirala nja basaba mwenna kukkiriza Katonda. Katonda tatutumangako nti tewali shortcut. Yabagamba era yayogera lyekkubo n'amazima n'obulamu. Ye tewali agenda gyali nga toyise mu ye. Tewali shortcut. Kyoba olaba kiri kirina engeri gye kinkubyemu Yesu wa gundi. Yesu wa gundi oyo taboona ali mu Bayibuli. Ye tewali shortcut. Tukkirize kubanga era mu Bayibuli mwagambira atwagalamu akatondo k'okukkiriza nga ki kokka kaba kamala. Kale I think muweereddwa omukisa kyensuubira era nga bino ebigambo bwe banga tebadde bibyo then waliwo nannyini byo gwe bireke oba osanga tonnatuuka ku tayimu ebitegeera which is okay. Olituuka ku tayimu ebitegeera oliweebwa omukisa olw'ebigambo bino. Kale Samiko ge manyaga Grand Selumya abadde ku kamera, JS bali awo enansana osobola obbasaayo abakuyamba abakuba kweza ennamba eziri mu kalango, then Yoshtek kyekimu ezo ennamba eziri mu kalango ebikwatagana ne software computer byonna ajja kubeera nga ate akuyamba. Until next time we sign out. Ebyo by'owulidde oba ebyogeddwa mu episode eno si birowoozo bya Unique Media nga channel awamu n'abagikulira, wabula birowoozo by'abantu ssekinnoomu mu kiti kyabwe.